agalamidde Masaka Bbala. Muzzukulu wa Nyanzi Joseph agalamidde Masaka Bbala. Muzzukulu wa Kaddu Julius agalamidde Masaka Bbala. Nsibuka mu luggya lwa Mwami Lwele John Bosco. Nsibuka mu nyumba ya Mwami Lwele John Bosco. Nsibuka mu luggya lwa Charles Nyanzi Waswa. Nsibuka mu lunyiriri lwa Lubuge Nakagezi. Nsibuka ku mutuba gwa Nsozi e Nalubuga. Jjajja wa Kasolya ye nsibuka mu lunyiriri lwa Kasozi e Nalubuga. Nsaba munsonyiwe mu katono. Can you relax? Kakana olamye bulungi. Okay? Kabaka owa Buganda neddira era ng'omubala gwaffe guvuga nti kadagado kadagado akannamagembe kaagwa emugulu tonkwatako ng'olidde embogo zonna mbogo ya Mukyala Nambasa Rosemary agalamidde e Kayinja Bulasana. Muwala wa atudde e Kayinja Bulasana. Muzzukulu wa Kalibbala. Ndi mukazi Muganda Ssaabasajja Kabaka awangaale ne Nnaabagereka agerekere Obuganda. Zege Nyanze Namagembe Shadia Majwega Mviridde Buloba Bukasa Bukulu e Busiro. Ndi muwala wa Majwega Ali e Buloba Bukasa Bukulu mu Busiro era ng'atudde awo. Ndi muzzukulu wa Kayiira Gajule. Ndi muzzukulu wa Lutankome Matiya agalamidde e Butalaale mu Ssingo. Ndi muzzukulu wa Bwana Mukwaya agalamidde e Bunono mu Busiro. Ndi muzzukulu wa Kasibante agalamidde e Nkumba mu Busiro. Mva mu nnyumba ya Majwega Ali atudde e Buloba Bukasa Bukulu mu Busiro. Mva mu nnyumba ya Benwa Mukwaya agalamidde e Bunono mu Busiro. Nva mu lunyiriri lwa Kagezi nva mu ssaza erya Busiro. Jjajja Ngatta ku Ssaabasajja Kabaka ye Kayiira Gajule e Mugulu. Neddira Mbogo Akabbiro Ndeerwe. Omubala gwaffe guvuga nti kadagado kadagado akannamagembe kaagwa e Mugulu tonkwatako ng'olidde embogo zonna mbogo ya Manga Nzaala ye Nasuna Christine agalamidde ekisozi
Mawokota era nga ye muwala wa Edward Mpindi atudde ekisozi Mawokota. Ndi mukyala Muganda, Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ndi muzzukulu wa Musamba Matayo agalamidde Emugulu e Kasagga. Ndi muzzukulu wa Yowasi Seradda agalamidde Emugulu Kasagga. Nva mu nnyumba ya mwami Ntale Michael Ekitende mu Busiro. Nva mu lunyiriri lwa Mazinga e Kasagga. Nva mu mutuba gwa Musamba mu Kisamba. Nva mu ssiga lya Kabengwa e Ziroobwe. Jjajja owa Kasolya ye Ssebuganda Namuguzi atudde e Radda Kyaddondo. Neddira Mpologoma Akabbirongo. Omubala gwaffe guvuga nti Ssebuganda Namuguzi omutaka w'e Radda akaabira Kasagga. Mange anzaala ye mukyala Nakkazi Teddy atudde Ekitende mu Busiro. Muwala wa Luganga Paulo agalamidde e Kyaggwe. Muzzukulu wa Sepiria Serugula agalamidde e Kyaggwe. Jjajja owa Kasolya ye Gabunga atudde e Sagala Buwaya. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ndi mwana wa Ssekisambu Samuel Sserubiri ekirugaruga Kakiri. Ndi muzzukulu wa Ssengoba Elisa agalamidde Ssenge. Ndi muzzukulu wa Kezekiya Ssejjiwa Basajja Balaba agalamidde Ssenge. Ndi muzzukulu wa Kamacha agalamidde Ssenge. Nva mu nnyumba ya Ssekisambu Samuel Sserubiri ekirugaruga Kakiri. Nva mu luggya lwa Kamacha agalamidde Ssenge. Nva mu lunyiriri lw'enda ya Kasolya. Nva mu ssiga lya Ssekayiba Essenge. Jjajja owa Kasolya ye Kayiira Gajjuule Emugulu Singo. Ngono yangata ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Neddira Mbogo Akabbiro Ndeerwe. Omubala gwaffe guvuga nti kadagado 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 kaagwa Kakannamagembe. Tonkwatako ng'olidde embogo zonna mbogo ya. Maama nzaala ye mukyala Naluze Ruth muzzukulu wa Mugema yeddira Nkima. Ono muwala wa Tumuhaire Joyce ne Nakifuma Kakinzi. Muzzukulu wa Ndyamuba Georgina agalamidde e Kagugu. Maama azaala kitange ye Nabumba Joyce muzzukulu wa Mulugaluga. Ndi mukyala Muganda, Ssaabasajja Kabaka awangaale. Erinnya nze Nanyonga Angela nga mbeera ku Mutala Biranakabugo. Ndi muwala wa mwami Mulumba Geoffrey atuula ku Mutala Biranakabugo. Ndi muzzukulu wa mwami Kyeyune Peter agalamidde ejjeza Busasi. Ndi muzzukulu wa mwami Mubyakire Bbanga Ziwa ekabengereddwa Bulemeezi. Ndi muzzukulu wa mwami Ziwa Yonasan ekabengereddwa Bulemeezi. Nva mu nnyumba ya mwami Mulumba Geoffrey atudde ku Mutala Biranakabugo. Nva mu luggya lwa mwami Mubyakire Bbanga Ziwa ekabengereddwa Bulemeezi. Nva mu lunyiriri lwa mwami Ssenyange Gabula ekabengereddwa Bulemeezi. Mu mutuba gwa Kyeyune Kasaana Yusufu Ekibibi mu Butambala. Mu ssiga lya mwami
Musiga lya mwami Ssenyange Kasaana Yusuf Ekibibi mu Butambala. Jjajja owa Kasolya y'Omutaka Mbaziira atudde bulimu mu Kyaggwe era ng'oyo yangatta ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ndi mukyala Muganda eyeddira ennyonyi ennyange akabbiro ku nguvu. Omubala gwaffe guvuga nti mukyambadde mulimu engo bampe omuggo neewerekeze. Ku luuyi olwa nnyabo mange ye Nanteddi Navis atudde ebbira Nakabugo. Muzzukulu wa Katongole Mugatta Mulema. Awangaale nnyo omuti ogubala ensimbi n'ebikomo. Banyabo ne bassebo. Erinnya nze Nannozi Flavia nva Entebbe mu ssaza ly'e Busiro. Ndi muwala w'omwami bali ku ddembe Joseph Luboyera atudde Entebbe mu ssaza Busiro. Ndi muzzukulu w'omugenzi Mukasa Kasirye Gudu agalamidde e Bukuya Singo. Ndi muzzukulu w'omwami Mulondo Thomas atudde e Bukuya Singo. Ndi muzzukulu w'omugenzi Semugomba Gregory agalamidde e Bukuya Singo. Nva mu nnyumba y'omwami bali ku ddembe Joseph Entebbe mu ssaza Busiro. Nva mu luggya lw'omugenzi Mukasa Kasirye Gudu agalamidde e Bukuya Singo. Nva mu lunyiriri lw'omwami Mulondo Thomas atudde e Bukuya Singo. Mu ssiga lya Kajugujwe jjajja wange owa Kasolya ye Omutaka Gunju, oyo nga yangatta ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ndi mukyala eyeddira obutiko akabbiro Namulondo. Omubala gwaffe guvuga nti weekiri kijje Gunju ajja, egabolokota teggwa nte, olumala okulya tisiridde. Mange anzaala y'omukyala Nanfuka Jennifer muwala w'omugenzi Seranga John agalamidde e Mutetema mu ssaza ly'e Ssingo era nga muzzukulu wa Kasujja e Busujja. Ndi mukyala Muganda ddala ddala. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Erinnya Zendabukeera Sharifa va Kasanji mu ssaza ly'e Busiro. Ndi muwala wa mwami Kasozi Dilisa atudde e Wakiso. Ndi muzzukulu wa Lubega Hussein atudde mu Ndeeba Kyaddondo. Ndi muzzukulu wa Matovu Shafi agalamidde e Wakiso. Ndi muzzukulu wa Bukenya Akim atudde e Nsanji. Va mu nnyumba ya mwami Dilisa Kasozi atudde e Wakiso. Va mu luggya lwa Lubega Hussein atudde mu Ndeeba Kyaddondo. Va mu lunyiriri lwa Katula Mutuba gwa Njeeya Sigalya Miwunda. Owa Kasolya Kengabye Ensamba. Jjajja wange owa Kasolya ye Jjajja Nsamba e Buwanda Mawokota. Neddira Ngabi akabbiro Jerengesa. Omubala guvuga nti kalikita leka kusula mu bengabi abasambaganya. Maama wange anzaala ye mukyala Namwanje Harriet Omuzirango. Awo nemba muzzukulu wa Muteesaasira ye mukyala Muganda. Ssaabasajja Kabaka awangaale.
Mwasibye mutya nno bassebo ne bannyabo. Erinnya nze Nankanja Mase nga mbeera Nkumba. Ndi muwala w'omwami Ssebuufu Disan Enkumba. Ndi muzzukulu w'omwami Waggwa Fred Essese Bubembe. Ndi muzzukulu w'omwami Ssekasiko Essese Bubembe. Ndi muzzukulu w'omwami Bisobye Essese Bubembe. Nva mu nnyumba y'omwami Ssebuufu Disan Enkumba. Nva mu luggya lw'omwami Waggwa Fred Essese Bubembe. Nsibuka mu lunyiriri lw'omwami Bisobye Essese Bubembe. Nva mu mutuba gwa Ssemaganda Essese Bubembe. Nva mu ssiga lya Gguugu Essese Bubembe. Jjajja owa Kasolya y'Omutaka Kyaddondo eKyaddondo. Oyo nno nga yangatta ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Neddira Nvuma akabbiro kati Nvuma. Omubala gwaffe guvuga nti mpaawadduka aliddayo mu Kyaddondo. Manga nzaala y'omukyala Nakibule Glory, muwala w'omwami Bamweyana John, Ssaabasajja Kabaka awangaale. Nenziza. Bassebo ne bannyabo, mulabika bulungi nnyo. Nze Mirembe gye Nalowooza Deborah, mbeera Maya Mpiringisa. Ndi muwala w'omwami Edward Brown Lwanga atudde Maya. Ndi muzzukulu wa Zadok Brown Lwanga agalamidde Katente Kyaggwe. Ndi muzzukulu wa Filmon Wamala agalamidde Sserubona Mawokota. Ndi muzzukulu wa Nkangaali agalamidde Sserubona Mawokota. Mba mu nnyumba ya Edward Brown Lwanga Emmengo Kabakanjagala. Nsibuka mu luggya olwa Nkangaali Musoke Sserubona Mawokota. Mu lunyiriri lwa Temamuli Sserubona Mawokota. Mu mutwa gwa Kabimba Sserubona Mawokota. Mu ssiga lya Lukwaju Sserubona Mawokota. Jjajjange owa Kasolya Kabazi atudde Envule Kyango Mawokota. Neddira Kasimba akabbiyongo. Omubala gwaffe guvuga nti kiiso bwe kikulaba obulungi naawe okiraba. Kaababembe ndebera ne baaba nagwo omubala gwaffe. Manga nzaala ye Namanda Annette Juliet Lwanga atudde Maya. Muwala wa Ssaalongo Blasio Kiwe agalamidde Kinaawa Busiro. Era ng'oludda olwo ndi muzzukulu wa Katongole Mugatta Mulema. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Musirye mutya bassebo ne bannyabo. Erinnya nze Nakibuka Cleopatra nga nva mu meka gw'e Namulanda mu ssaza y'e Musaale Sisa. Ndi muwala wa Kizito Lawrence e Namulanda mu Busiro. Ndi muzzukulu wa John Kasozi Sempeewa agalamidde Ebitego Kajaguzo Kooki. Ndi muzzukulu wa Peter Kasozi agalamidde Kajaguzo Kooki. Nga nva mu luggya
Kisto Lawrence Namulanda mu Busiro ng'ava mu nnyumba ya Kisto Lawrence Namulanda mu Busiro ng'ava mu luggya lwa John Kasozi Sempeewa Ebitego Kooki ng'ava mu lunyiriri lw'Egwekwema Ekiti Ekirumba Kaliisizo Mutiwa gwa Sekazaana Lutayaaya mu ssiga lya Miro Ezinga. Jjajja owa Kasolya ye Mutaka Gabonga atudde e Buwaya oyo nga yangatta ku Ssaabasajja Kabaka. Ndi mukyala Muganda nga neddira Mamba akabbira Mugoya. Omubala gwaffe guvuga nti sirya Mamba amazzi nnywa. Mange anzaala ye mukyala Nanzi Reste muwala wa Mubiru Anatoli agalamidde Ekitigoma mu Kyaggwe. Jjajja owa Kasolya ye Mutaka Namugaya Kakeeto atudde e Bbaale. Ssaabasajja Kabaka awangaale. So it is the other way around. Si mannya wabula erinnya. Kale saagala okutataaganya mukolo gw'abantu n'oluzungu lwa bitege. I will definitely switch to Uganda. Wadde balunaabu bwe tuzze tukola twatandikira